أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أكمل لنا الدين وأتم علينا النعمة وجعلنا ولله الحمد خير أمة أخرجت للناس. فقال تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. ثم صلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله أرسله سبحانه وتعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك وزد عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم من خشية ربهم مشفقون، والذين يقولون إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا، فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نظرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تسب الله نجني بينزا نجني ما تندو أتسيكو بتبين كفو نابان تبفي نأمي النبي محمد صلى الله عليه وسلم وقتوال زيوام. اللهم أمين. Mpazi, tugenda maso na musomo gwaffe ogumanyikiddwa nga kisasul anbiya, ebyafaayo bya bannabbi, era nga we twogerera tukyali ku nabiyillahi Yusuf, kyafaayo tukiruddeko era nga tukyagenda nakyo maaso olw'ensonga nti kijjudde ibaru wa durus, kijjudde ebyokuyiga. Omulundi ogwaggwa twalaba ngeri ki baganda ba Yusufu beetala e Misiri bwe badde ewaabwe bwe badda, naye omulundi ogwasembayo tegwagenda bulungi n'akatono. Muganda waabwe yasigala ew'omusajja omukulu gwe batannategeera ow'ekitiibwa nti ye muganda waabwe. Kombe yasigaza muganda we ku buyinza bwa Allahu tabaraka wa taala, ne batya nnyo okuddira muzeeyi. Mukulu waabwe n'abagamba omuntu, nze siddayo, siva Misiri wano okuggyako nga kitange amaze kunsonyiwa oba Allah annamule. Muzeeyi, mujjukira Yusufu bwe yabula? Ye mukimanyi ndagaano gye mwakola naye maaso ga Allah nti Beniyamini mujja kuddayo naye, kati muddeyo nga muwuuba engalo. Yagamba nti falan abraha al arda hatta ya'idhana li abi, sigenda gye ndaga kujjako nga muzeeyi antumizza au yahkuma Allahu li, oba Allah namule. Wa huwa khayru al hakimin, Allah yasinga abalamuzi bonna. Allahu akbar. Nagamba baganda bi irjiu ila abikum, mugende wa mzeyi wa mwe kitamu ye kitawe era ye kitawe na ye lulimi kati luchuse ga mugende wa mzeyi mugambe kitamwe. Faqulu lahu ya abana, mugambe tata, inna ibnaka saraka, obutufu bwensonga buli nti mutabani wabye. Olabye olulimi lugenda luchuka, wali agambye mugambe kitamwe, tagambye kitaffe, ate ne wana agambye nti mugambe nti mutabani wo abbye, so siga nti muganda wa fabbye. Akirabye olulimi lugenda lukyuka, teri asemba kubeera nti muganda we alina ekikolobero kyakwatibwa. Mu kaseera ako olulimi lukyukamu, newaakubadde be baatandika ekikolobero ekinene eky'okwagala okutta muganda waabwe Yusufu. Naye munnange, kumanya ekibeera kigobereganwa bibi, embeera teyabatereera n'akatono kutuusa Allah lwe yayagala nabeera nga atereeza embeera mu ngeri gye yajagalamu. Nabiyillahi Yusufu n'asigaza muganda we, teyali mubbi, twakiraba n'akatono. Namugage muzeeyi mumunnyonnyole nti butuufu mutabani wabbye, wama shahidna illa bimaalimna, fe mukubba kwesituna kitulabye, situmulabye ngabba wabula twekanze batulaga nti byabbye biibyeraba mukutte nabyo. Wama kunna lilgaibi hafizin, taata fe situmbadde situmanyi byekwese. Wasal alqaryata allati kunna fiha buuza, gendo obuuze gye tuvudde. Obabuuze nti bana abantu bano embeera ddala kituufu munaye, oba mubeere waliira allati aqbalna fiha, obuuze ne konvoy mwe tubadde. Kuba batambulanga bibinja ne batuuka okugamba wa inna kitu tukakasa nnyo nnyo, wa inna la sadiqun, muzeeyi nnyonnyo gatukakasanga kye tuliko ge twogera ge mazima. Olaba munnange bwe baagala okuggumiza amazima gaabwe olw'ensonga nti baalimbako dda mu maaso ga muzeeyi, kati bafuba okulaba nga baagala abeere ng'akola ki, abakakasa kakati tunga bulijjo tuzzaamuko akatambi emabega. Kati bwe tumala ne tugenda mu maaso omulundi gumu ng'akatambi kamaze okuddamu emabega,
olw'ensonga nti bwe kataddayo tuyinza obutategeera ate kigenda mu maaso. Kakati nga bulijjo era tusoma ayati ne tubeera nga tutemaatemako ezibatusobose. Kati insha allahu tabaraka wataala tubeere nga tusengula okuva ku aya 83 tugende endowooza tukome ku aya 92 tujja kutemaatemako ezi n'abazisobose insha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم إنه هو العليم الحكيم وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوفلنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون قالوا أإنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين صدق الله العظيم أبدو با الله نابزانا با الله تولي كوشا فايت النبي الله يوسف تزيزا يا كتام بمبغا نتلبا مسجم كل نبي الله يا عقوب Allah ingereje amugeze sam na agumikiriza wallah yakumikiriza nyo olw'ensonga nti okugezesa kwali kunene abaana babo butuufu bwe yalabanga bwe batwe bafaananye ensonga yazizze eri mutonzi talina we yawabira n'akatono omubiri gwafuna obuzibu n'alowooza nnyo naye teyava ku mutonzi Allah yagamba abaana be nti qala bal sawalat lakum anfusukum amra ay zayyinat wa suhilat lakum anfusukum amra wa makida fanaffaztumuha nagamba abaana mmwe enkwezo mufudde ebintu bufuula nnenge era mumaze ebintu ebyo ne mubipangapanga era bwe bityo biwedde nga bwe bifaananye nabagamba fasabrun jamil amakulu ittahama mbita amru ala binyamin tiyabe kwekere yabagamba omwana mmusalidde olukwe ekyo nga akijja ku kirima sabaka minhum fi amri yusuf kye bakola yusufu yakisika n'agamba nti kirabika nono lwe lukole bakoze
naye tugambe tiyava ku mutonzi, yagamba fasabrun jamil ay la ajidu siwa sabr muhtasiban ajri inda Allah, yagamba kino kyendiko omusasuza jja okunsasula ye Allah. N'abagamba asa Allahu an yatiyani bihim jamia, yagamba Allah oba oliawo Allah tiyagwamu ssuubi. N'agamba jjabba ndeetera bonna. Nabillahi Yusuf yasooka n'abula omwana omu, kati mu kaseera kano wetwogera abaana basatu takyabalabako, abaana 12 mwenda gwalabako. Yusufu oyo yasooka, Binyamini yoyo mu butadda bwe, naye mukulu wa buleeya tya n'agaana okudda wa muzeeyi, kati abaana basatu. Ensonga lwaki yagamba bonna Allah jjabba ndeetera? Yayina essuubi ery'okuba nti Allah jja muddiza abaana ba wonna basatu. Allahu akbar, amakulu ay asa an yajmaa Allahu shamli bihim wa yukiru ayni bi ru'yatihim jamia, Allah jja kunzika kanyambalabika abaana bange, jja banziriza. Teri muntu yeekwatako Allah n'akuba loosi, ekyo tebakikulimbanga n'akatono. Wabula osobola okugezesebwa n'olabanga akubye loosi, bw'otagala empeera ziba zikusubye, naye bw'osigala ng'onywedde omanya anti ogenda kusanyusibwa ku bugumiikiriza obwo. Nabillahi ayubu yagumiikiriza obulwadde bwamuluma emyaka egiwerera ddala. Wallahi naye amanya agera kwa Allah, enkomerero ya byonna n'agumiikiriza. Allah n'amuwonya, era inna wajadnahu sabira ni'ma al'abd, Allah yagamba twamusanga mugumiikiriza, kyengera kya muddu. Nabillahi ayub bwe tuba twogera ku bugumiikiriza situmwerabira n'akatono. Nadribu lahu masalan, betukubirako ebyokulabirako mu bugumiikiriza mwali, kati ne bannabbi ba Allah abalala bamujaye bagumiikiriza. Nabillahi yaqub yamanya teri asobola mujja mu buzibu bwalimu, era teri agenda munaazaako nnaku atali mutonzi jalla jalaluhu. N'amanya nti Allah jja muddiza abaana be, n'agamba innahu huwa alalimu lhakim, Allah mumanyi nnyo, ati Allah yateeka buli kintu ekiteekwa okulaga. Naam, ayi alalimu bihali alhakim fi tadbirihi wa tasrifihi, Allah yamanya embeera yange, era Allah mulamuzi mulungi nnyo, era Allah yatambuza ebintu n'abiteekateeka nga bw'aba ayagadde. Buli kintu akiteeka wekiteekwa okulaga jalla jalaluhu. Hadha shi'a'u min aina jaa ila qalbi hadha arrajul ash-sheikh, obutuufu bw'ensonga waliwo ekibuuzo kino, essuubi lino ery'amaanyi bwe ritya omusajja yalijjawo omusajja mukulu ono? Nabillahi yaqub innahu arrajaa fillahi واتصال الوثيق به والشعور برحمته وعظمته. بالسوبي دي تشكيتي وغلوم الله بمن توابا يناك قوة وكتيوة ويني الله أبا ينوب ككفم الله أبا تغيرو كساس لكوي أبا تغيرو بننبوي. ذلك الشعور الذي يتجلى في قلوب صفوة المختارة. نعم ايونا يمبيرا تجد جسانغو مبان توابا بلبو سانزي وباوا بانتو Allah byatukuza emitima n'agisengejja n'agironda, bw'osangamu embeera ezifaanaganako bwe zityo, olayira omuntu amubulako saawa, ebigambo n'ebigenda wala, essaawa emu bweti n'otagigumiikirizaamu olabeo ddala omwana wo abuze oba tannabula, naye abamu bayinza okutandikirawo ebigambo ebinyiiza omutonzi. Weekanga abamu n'eswala emuyiseeko, obulamu alaba bugenze, embeera alaba tateredde, omwana abuze essaawa emu kati komba ebintu komero ya byonna omwana ajja kwekanga abadde azannya na banne, naye bano babuze ne gye baabulira we bali ne gye bali walala, eno nsi n'eri nsi ndala. Subhanallah. Naam, abaddu ba Allah n'abazaana ba Allah, twagamba ekyafaayo kino kijjuddemu ebyokuyiga. Kakati bwe kibeera nga bwe kito bwe kiri, embeera yo yali nzito, newakubadde Nabillahi Yaqub yagikwasa Allah, naye tiyamulekanga bwe yali, omubiri gwakosebwa, ebiyongo byakosebwa, ennaku yagifuna, era n'etuuka n'okuba nti wabuyaddati aynahu min alhusn, ennaku yatuuka omukosa n'atuuka n'okuziba amaaso. Mpozi obuzibe wano obutegeezebwa dhahaba sawadiha, emmunye zaagenda, amaaso nga gonna bwe gatunuulira white, emmunye olw'okunaku wala ennyo zaagenda, wabula si buzibe bwa butalaba, kuba kigambibwa nti bannabbi tebaziba maaso.
فالنبي بقى الله تبزبا ماسو إيه إيشو تبتشكلين بانجا تبزبا ماسو ناكتونو وبلا اجتجزبوا من ينزا كلاشي من ينزا جندا ذهب سوادها لما عاد أولاد يعقوب لما عاد أولاد يعقوب عليه السلام إليه من غير ولده أو ولديه بنيامين وروبيل أرانا إبابا نباكم يهو نشوجه كبان تبادكو منهم كويس فيالي يتغير دوكو لكو كوا سوكا أولا بنا فتومي مصري بغنزي يو مرندي قمويبي بس تغيزا بالي كومنهم نيو مرندي قنو بالي مويندا ومانا بنيامين ني روبيل ني أبانا ببيت باليكو أمو bamusigazanga musingo omulala yagamba sina jendaga yatya tajaddadat alahzan fi qalbihi lifaqdi yusuf alayhi salam innaku yamweyongera musajja mukulu nabillahi yaqub olokubula ko mwana wi okubula ko mwana kwa yusuf wa ahassa anna qalbahu yakadu yatamazzaq min alhuzn ala faqdi awladihi kakatukwega seko nabana balabana babili inaku ya isifu yokayo kabu yeti ya julo mwuyu zaayu zo mutima atuwega seko na kwega seko na haba na buba haba utawala vika mbutufu mzei embera ya mkosa watawala anhum ya wakubo mgongo wakala ya asafa na gamba naku nyo ala Yusuf lababu asika Yusuf mkasera kuguye soko kusika atenga bata la wakati bali babili abasigaddeyo naye olw'okuba oli omwana we yalina munnange kyamulengeddemu bw'atyo bw'amalubbako bamabega labaguye yayogerako mu kaseera ko Yusuf naku ya Yusuf kubeeno yattuse eri naku empya yattuse enkadde wabuyaddati ainaahu min alhusni fahuwa kadhim amaaso ge gayeruka naye ng'ekigeerusa naku eyekika ekyowaggulu وهي سورة مؤثرة للوالد المفجوع يحس أنه منفرد منفرد بهمه وحيد بمصابه أو بمصيبه لا تشارك هذه القلوب التي حوله ولا تجاوبه فينفرد في المعزل زي مكسيراكو يا ربان قالي أم النكو يه أبانا بي أبان دي بدي بناكو ولانا يه تبيسيقا yeraba omukati munaku ye yeraba kati nga ye kugamba ali mukwesamba okwekikekyo waggulu kakati subhanallah omwana we yagala nnyo Yusuf alladhi lam yansahu oyogwate erabirako n'akatono oluvannyuma lw'emyaka egyayitawo walladhi tuzakiru bihi ate labeki mujukize nnaku eyo nakbatuhu aljadida fi akhihi alasghar mutawaisu kubaita binyamin nnaku yajitusa fatagallabahu ala sabrihi aljamil kumikiriza boya bulina nemunange nnaku yamumega nagamba ya asafa yusufu ya asafa la yusuf mwana wange yusuf ويكظم الرجل حزنه ويتجلد ويأثر هذا الكظم في أعصابه حتى بيضت عيناه حزنا وكمدا ومسجل نكو يميتي لكو أما سنجيرك إيه والله بيضت عيناه غايرك ننجي تجيرسا نكو ييتي لده أبانا مزيبا ملينجرا إلي تجيند ماسو باتشربا twagamba ne wakubadde baagwamu oguze ogunene ogwakaagala okutta muganda waabwe Yusufu naye tebaalina gaze galala gali awo muzeeyi baalabanga ennaku emuyitiriddeko ne babeera nga baayogera ebigambo bino ebigambo bye baayogera bagamba nti qaalu tallahi baalayira allah ne bagamba tafuta atazikuru Yusuf lubeerera toyerabira Yusufu n'akatono buli budde ojjukira Yusufu حتى تكون حارضا او تكون من الهالكين يقولون لا تزال تتذكره حتى ينحل جسدك وتضعف قوتك لا بمزي ونو غاو ونفيه
ومبيدي كوكين دا وجكرا يوسف، فلو رفقت على نفسك كان أولى بك مزي ويساسلي مزي ناب الدمو اللي مروا إيماني وللا. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. يقول لبنيه نبي الله يعقوب أغام بابانا بي، لست أشكو إليكم ولا إلى أحد من الناس ما أنا فيه. يبقى ما نزيد النكو جيندمو سي كومبلينينغ جمري إلا سي كومبلينينغ إريبا أنتبالربو نا، إنما أشكو إلى الله عز وجل نزين سونغزا ناز تنوري زوم تونزي هري الله gwe nkwasizza ensonga zange era gwe nazikwasa era gwe nzikwasa. waalamu anna allaha sayajalli mima ana fihi farajan wa makhraja. Agamba nina obukakafu tena embeera gye ndimu Allah ajja ginfulumyamu. waalamu anna ruya yusuf labudda an taqa, nagamba yusufu mba nteekwa omulaba. Olabye obukakafu mu Allah, omusajja yalemerako musajja mukulu nabillahi yaqub. Yagamba Yusufu njab mulaba, wala budda an asjuda lahu, era njamvu namira ana wa antum hasab ma raa. Yagamba namu mujamvu namira yabagamba wa alam min Allahi ma la ta'lamun. Ninaze byennengera byemutalengera baana bange temwerabira. Surati Yusufu nga tujitandika eri mulimu nga alotera kitaawe endoto gye yalaba. Ya abati إني رأيت أحد عشر كوكب عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. كان بتاتا نلبين جبا نومويزي نمونيني إمونيني كوميني مونين جبا نومويزي نغابين فن نميرا تيتنو تيابا غامبو أنو تجمو فن نميرا نابو بجمو فن نميرا نفزي إمونيني كوميني مبيبا غاندا با يوسفو إنجبا يتاتا ويمويزي يماما وابان يماما وابوي kirabika yali yasangwawo mu kaseera ako endoto bwetu bwe yali evuunula. Nabillahi Yaquba abaana be baabwe olulimi lw'abaddamu lwabukkiriza bwereere. Mpozi okuvunama temulowooza okuvunama nga kwe tuvunama mu swala. Okuvunama okutegeezebwa kulala nnyo. Kuvunama kulala nnyo olw'ensonga nti okuvunama okw'okuteeka ebiyungo wakati manye biyungo musanvu wansi okwo kwa Allahu tabaraka wa ta'ala ika ngabe mulaba tuvunama musola wabula okuvunama kuno bakuyita inhina okwo kwa wetako ngawe twagamba oba kuvunama kwa nabbi abamalaika nga bavunamira nabbi Adam kwali kuvunama kwa kuyitako okuvunama kwa kusa ekyenyi kutaka naye bibatu namavivi naye bigere eri evunname okuvunamira kusabati Allah asabatu Allah funa mira kubiyongo msamu kwa Allahu tabaraka wa ta'ala ika kale no olibwa atakisikana agama nti kuvunna machi kwa ategeza na billahi Yaqub kwekwo okwokwo witako sasi kuvunna ma nga kuvunna ma okwo kumanyikidwa okwa Allahu tabaraka wa ta'ala ika ya funa miwa okuvunna moko kakati. Qala lahum muhridan ala tatallub Yusuf wa akhihi wa yabhathu an amrihima, tata wabwe teyagwa musubi nabiranga agamba batabani be bagende banonye Yusuf ne muganda we. Subhanallah, teyagwa musubi te olwachi omukiriza tagwa musubi saba Allah teke mbaddu nabazana batagwa musubi. Qala lahum nabagam ya baniya nabagamba batabani izhabu fatahassasu min Yusuf, mugende munyonye Yusufu wa akhihi ne muganda we kuba azanya tegera nti ona agugu byatidde kusinkana muzeyi naye abali mu mikono nga kirabika mizibu oli Yusufu sajja no gwayogera koyo Allah ya musitula dda amayinja ne mutowe era tali bubi wawula abagamba mugende mbanonye. Wala tayasu min rauhillah, tamugezaako okugwa mu essuubi mu Allah. إنه لا يأس من روح الله إلا القوم الكافرون. أبان تو أبقى مسوبك الله أو بابا وكني بابا وكني بابا باما ولي أبقى كريزتي بقى مسوبي نسانغو مونتو ناغامبا مني أبيكو تشام كوليدا
nti Allah yamuvaamu. Funira Yesu atunja jikuwa, nze munnange Allah yanvaamu. Olwo lulimi ng'olwogeramu. Atashku lkhaliki ila lkhaliki. Owaabira mutonze eri ebitonde, kibi nnyo tusaba Allah atukuuma obumwa bwaffe. Kakati amakulu nti la tayasu min faraj ba'da shidda, temugwamu ssuubi. Obufulumiro bubaawo oluvannyuma lw'obuzibu. Fa innahu la yayasu min rawhi llahi wa farajihi waba yuqaddiruhu min almakhraj fi lmadaayik illa alqaumu alkafirun. Ekyo aba takibanga mu bwongo bwayo mwekiri, abagwamu essuubi be bantu abawakanyi abakafiri, naye abakkiriza bo nedda essuubi tebaliggwamu. Inam almu'minuna almawsulatu qulubahum billah, aba abalinga emitima gyabwe gyekutte ku Allah, abo nedda tebaggwamu ssuubi. Inam ashairuna binafahatihi arrakhiya fa innahum la yasuna min rawhi llah walau ahata bihim alkarb. Naye baba bafunye obuzibu bwenkana waabakkiriza, kubanga bo bamanyidde ddala nti omutonzi tasobola bavaamu. Era ebyokulabirako biyitirivu nnyo ku bannabbi ba Allah n'abalongoofu. Bantu baali bagezesebbwa, Allahu tabaraka wa ta'ala, n'abeeranga abataasa mu buzibu obwo atali mukkiriza bw'asuubira nti tasobola buvaamu, naye baabeeranga babuvaamu. Nabiyillahi Yaqubu yuno gwe tuliko kyakulabirako, taata wa Yusufu, obuzibu obwo yabeeranga abuvuunuka. Olwaki? Yamanya nti tasobola buvuunuka okuggyako nga Allahu tabaraka wa ta'ala yakoze eki, gwe yeekutteko n'abeera nga amusobosa okuvuunuka obuzibu obwo. Nga tunaatera okuwunzika, talaqatil qulubu maratan ukhra, laba emitima bwe gino bagenda okusinkana ate omulundi omulala. Wayadkhulu ikhwata yusuf wa masra limarati thalitha, baabo bazeeyo omulundi ogwokusatu. Wakad adarrat bihim almajaa, enjala nga ebayitiriddeko. Wanafajat minhum annuqud, sente ziweddewo. Wajaa'u bibidaa'ati radi'a hiya albaqiya ladayhim yashtaruna biha zaad, twagamba bajjanga n'ebintu ebyo baabeeranga bawanyisa nabyo emmere oba okutunda okubeera nga bafuna emmere gye bazzaayo, byali nga temukyali buntu buli awo. Yadkhuluna fi hadithihim inkisar lam yuhad fi ahdathihim fi ahadithihim min qabl wa shakwa min almajaa tadullu ala ma fa'alat bihim alayyam, bajja ng'embeera mu butuufu ebazitoeredde bonna bagonvu tobalabangako, bakomplaininga enjala. Ekyo kiba kiraga nti ennaku zaabazitoerera, ennaku zaali si zaakuzannya, si zaakusaaga. Tugambye muzeeyi yabagamba babeere nga bagenda okunoonya baganda baabwe. Yabaniyaaasmiyus wala tayasu min rawhi, leyabagaana okuggwamu essuubi Allahu tabaraka wataala, abagamba baggwamu essuubi bantu bakafiri. Akati baabano bagenda okuyingira ew'omusajja ow'ekitiibwa nga nabillahi Yusufu gwe batannategeera muganda waabwe, bajje bakompulayininga obuzibu bwe balimu, bajje munnange balaajanire enjala yaabwe. Falamma dakhalu alayhi qalu ya ayuha alaziz, webayingira webalina bagamba ow'ekitiibwa ssebo, massana wa ahlana dur, embeera etufundidde tuli bubi nnyo. Fakharaju raji'ina ila masri fadakhalu ala yusufa falamma dakhalu qalu ya ayuha alaziz asabana wa ahlana ashiddatu min aljadab walqahr, bagamba ekyeyeki tulina ekyokulya tewali, tuli bubi ssebo. Waji'ina bibidaatin muzjatin jina bibidaatin radia madfuatan yadfauha kullu tajirun ragbatan anha wa ihtiqaran, obwamuguze bwe tuleese temuli, abasuubuzi teryagala butwala, buli awo buntu temuli. Qala ibn abbas agamba nti kanati darahimahum radia la tuqbalu fi thamani taam, bebaalina mutuufu nga tebuyinza bayisaawo. Ye yaleeta lulimi lwa sente buderambu bwe baalina tebuyinza kubanga bubasobozesa okufuna emmere. Azharu lahu zil wal kisar, bagonda maaso g'ow'ekitiibwa gwe batannategeera. Istirhaman wa isti'tafan, abasaasire
abakwatibwa ensa, abakwatibwa obuntu bulamu, faawufilana alkaira, bagasse tuwe mmere munnange w'ekitiibwa, tuyambe ayi atimu lana alkaira wala tankusuhu liradaati bidaatina, obuntu bwetuzze nabwe tukunyonyodde butono, ekyo kireme tummisa mmere ssebo w'ekitiibwa, watasaddaka alaina. Tutunule munnange, embeera nzito nga bwe tugambye, inna allaha yajzi almutasaddiqin. Allah atunulira mubatunulira mubannaabwe, abatunulira abatunulira abalina obuzibu, abayamba mu kaseera akazibu, Allah nabo abatunulamu. Amakulu nti yusibu almuhsinina ahsanu aljaza, Allah asasula abalongoosa embeera esinga okubeera ennungi. Ebigambo ebikwatagana ku kyafaayo kino, lahu ta'mun khas, birina obuwoomu bwabyo era mubyewuunyisa. Awo nawona baganda ba nabiilahi Yusufu tebannategeera masaakini, musajja mukulu kyono ow'ekisa bw'ati emirundi giri egyasooka era y'omugwe beegayirira, wabula ekituufu kyali nti ye muganda waabwe gwe batakyamanyi gyali. Kakati insha allahu tabaraka wa ta'ala, mukkirize tukome wano omulundi guno, ogujja tujja kulaba biki ebyaddirira. Yabeeraga oba bamutegeera bokka, ye biki ebyaliwo, kuba akaseera kaali nga kazito. Nabiilahi Yusufu awulidde ebidde mu baganda baabwe, ebivudde mu bano baganda be, yabamanyi bo tebamumanyi, naye bagambye embeera ewaka mbi, ate weerabira embeera eri ewaka gy'ayogerayo, wali kitaawe wakitegeeza okuba kw'embeera obubi, kitaawe ali bubi ddala. Yagumiikiriza n'abanga aleka embeera eyakaseera ako paka egenderere mu maaso, babenga yababonaabona oba mu kaseera ako yabeeyanjulira, yewe yabeeyanjulira kyekyaddirira. Ebyo insha allah byetujja okuba nga tulaba biiznillahi tabaraka wa ta'ala mu musomo gwaffe ogujja. Nasalu llaha subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, allahumma dawina bidawa'ika washfina bishifaika waghnina bifadlika amman siwak wahdhur 'anna 'athak, allahumma ij'al uganda baladan amnan amana sakha'an rakha' وسائر بلاد المسلمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وصلي اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.